Special Reporter amuntu mubalanguzi ku kyenda mu mukaaga tenzesatu BT Famba. Olunaku lwa leero funya omukusagenda kwogerako ne Frank Kasumba wambadde maze akaseera bannange mutuufu nga sikula musajja gwe. N'ekibuuzo kyenyaga kusooka okubuuza munnabitone n'atali munnabitone omulabira ku ki? Mu Uganda muno abantu abakulifayinga okubeeramu bannabitone balinganga basatu bana. Asooka munnabitone asooka wano ye Jose Chameleon. Kituufu bambi omulala owokubiri ye Kenzo. Kenzo ye Watabu. Nekisobola kungamba nti oyimbire ekakuuto n'oyimbire najja nankumbi netukuyita munnakitone tembiri ebyo. Leka naawe ate kwagala kumanya olinga agala okumanyira lutaaya. Empungu ebeera ne global view. Yes, kituufu. Ekikere kiraba view ekiri. N'ekikere omutuufu naye kati ndabanga ngaagala okumanyira lutaaya obukyayi wabujjawo. Geoffrey Lutaya yali mukwano gwange. Ne Geoffrey Lutaya yakolako statements netumunyiga ntumuwabire wa Katonda. Kasumba yagala empalala musajja gwe. Nze nyina okuwalana kw'otamanyi. Kati sooka ombulire ku bintu bya Sewungu oyo okimanyi naye temukwatagana. Obutakwatagana wange ne Sewungu wava ku bintu bibiri. Vira Mali ekifo ky'ensibukamu n'akijja mu Masaka. Mpulira. Mu city n'akizza e Kalungu mu kyalo. Eyokubiri Prime Minister yatuwa obuyambi obuzimba Kiriziya yaffe yeekaliiro. Mpulira. N'ateekamu politics nti amabaati ge batuwadde mabaati ga kibi. Waawo wasinga okutabulirwa omutwe ne weewuunya Sewungu ono. Waliwo father bamuyita Father Sewanyana. Genda maaso. N'atuwa ssente ez'okuggala Kiriziya. Ne bazidaivatinga ne bazigulamu amabaati amamyufu. Nga olwa nsonga ki? Mbw amabaati amamyufu go matuukirivu aga yeru si matuukirivu. Special Reporter amuntu mubalanguzi ku kyenda mu mukaaga tenzesatu BT Famba.